tusanyuse nnyo okujja ku mukolo guno ogw'ekitiibwa ennyo gw'okujjukira abalwanyi nga bali abalwanyi abaali balwanirira eggwanga Uganda. So mbasamu ekitiibwa mwenna abakulembeze buli omu mu kiti kye, kansooke nneebaze bakomanda baffe bano bonna. Mwana kyakabi nnyo buli mujaasi ali wano, mwebale kubeerawo ku lwa Uganda wadde tufuna ebitusoomooza bingi naye wetuli bangi batunafuya. Kubaate abasinze tunafuya be bamu be tuliraanye ddala be tuwangaaliramu n'abo abatukulembera. Kansooke njijeko n'ebiwaana kubanga Franka olunaku lwe yafa mbadde saagala nnyo mbuuze ye ya Franka kuba mwana etunyiiza. Saagala nnyo tugikoneko nnyo kuba ggwe naawe okimanyi bulungi webatira kyali wo maaso ng'olaba oli omutima gwakuteekamu oba ogumanyi kiringa oli bwanajja nakwatira mu baana bo n'akuttayo mu baana bo ng'akuwambye nakuyita nagamba kamwengo yeezo dda wali ng'abaana bali mu kisenge n'amala anajjako emizindaalo oba kitegeera n'akuttayo n'akuteeka wali n'ayita abaana bo nagamba gwe kamwengo ye n'amala n'ayita abaana bo n'abagamba mulabe gwe mubadde muyita kitammwe omanyi omutima gwakuteekamu kitegeeza abagamba gwe olina kuba oba kitegeera tuli wano ku lwa muganda waffe ku lwa baganda baffe bonna abo abali awo abo bonna bagenzi ne ffenna okufa tukimanyi okufa tteeka ate era olunaku lumu bugenda kera omanye n'ensi kwemulula bukera nga toliiwo gw'okufa tekukuluma naye jasiti ffe boolezze oba okategeera Franka yatulekawo ye teyalumwa kuba ye yasikawo ebibye ne bikola ki kati ffe tuli mu firimu atukuŋŋaanyiza na wano ne banne oba okategeera. So abajaasi abo tubawe ekitiibwa naye kansooke mpiseewo kano njagala kamera zino nkimanyi mu pulizoni waliyo tivi baganda baffe mwenna abali mu mida tano tetubasuulangawo onalebo segirinya njagala buno obubaka bukutuukeko tetutudde ttaano njagala obeeremu bwe tuba twagala okuddako bwe tuba twagala okuddako Museveni n'abagamba tetulina kutya kusibwa kuba dikiteeta ekibonerezo kyagabanga ekyangu kuba kusiba bano ba bano bafu tebagenda kudda jena Machete Segujja Kalanzi Olivia Olivia mwana njagala obeere strong yonna gy'oli midafe kwetuli Museveni n'abaana akeera ate nze kambabulireyo ekintu kimu nalabye ejjuzi onalabo Segirinya banaye bobeera mukomera kambabulireyo kino obusibe buluma otuuka n'okwebuuza ku musibe munno n'omugamba ne leero ngenda fuluma naye nga mwenna muli basibe okimanyi nga musibe munno yakuwa amagezi so bwemulaba onalabo Segirinya ng'ayisawo obubaka obulaajana mumusaasire busaasize ekyomukuba obusibe buluma tukoze obusibe bwoba tonakola ku busibe kisimakyo njagala mwenna buli ali wano njagala omanye we baba bakweta onalebo Segirinya Machete ne babatwala mu mida kyogamba bakola ki akati gwe atuddawo engo akabi nyombu tebasobola kuyingiza miguwa era ne bamala okumanya nti bati Segirinya babanafuyiza ne famire bamaze oginafuyeeko oyo okubanja ffe tuddako kuba tusirize nga bali gye bali kyokka nga ffenna tuli mu firimu zezimu kuba Segirinya bagenda natuuka bamutulugunye atandike n'okukuwayiriza bataddiringa nabo agambe onalebozaake naye tambeddeemu naye nali naye okategeera bangambye obudde mbadde nkigenda bagamba ebigambo bingi kanzire ku kino onalebozaake nkwagala nnyo oyiyewo omubiri nnyo naye tagala mbajjukizeyo ekintu kimu mwami Museveni ng'ajja mu mwaka gw'ekinaana mu mukaaga okinaana Museveni yalina omubaka omu mu paalamenti okimanyi kyamutwalira emyaka etaano ng'amaze okukwata obuyinza kyetulina ababaka bameka ataano bameka tulina bakansala bameka banaye tetwabasindika eyo nti mwe mwatuuka ajasiti twabasindika omunonaseeko
mubi wuli ile kubaye tuli mwe baboyi ya dala tuli bakambwe Tuasi uliza uliza na wuli ile sono Tuasi ndika mu parliament Twagala mutye sente zaali ezo ze bakutera ku account yonga ntufu Okaulira toka ku ezo sente tuzagala ko tutambuza olutalo Tetunda mu kwega hirira mwami Museveni mbono tumusaba buyambi ate ya
siba tumusaba obuyambi otete mwuriye no gamba mu musebere tuyambo tabana bafika wanije eya kusiba yenyini tutule tumako echa tete boko la kubafe na tuli basibe kwa tumanyi ntisawa zino demu yukando kubira olutaro wenyini otesto kufune ufunye chokulio olutaro kwa mna yukanda rukumala tutucha sura mayumba batu guba muda mkubile umutu wa ino kuyamba mwana mtuwele simanyo mwevale kwebwe singu kwa galamu sajago mwevale kumpaka aviriku okaisi wala people power NUP everywhere wayo franko manjiru wachi franka mwana wamutila maso kame madene mwoka tegera nari itambula weti awo mwana tuwele mkwata takawini people power our power NUP people power